Oyinza okuba ng'ogyagala nnyo. Naye okugitulamu n'ogamba nti olw'okuba njagala nnyo kambeere munda waakiri esiriire nange. Ekyo kiba kya mutawaana. N'olwekyo ekyobuzira kibeera kimu nti osala amagezi agafuluma n'onoonya engeri gy'ozikiriza ki enju. Ndowooza ekyo nkizeemu bulungi. Kubanga lyonna mundabye wano nga mpeereza. Mbadde mu kansa eyasookera ddala nga majulite beenaale. Naye nze bwe mmala okufuuka ssentebe kuba kye mulina okusooka okumanya nti ebibiina tubiyitamu ng'ekkubo. Ebitutuusa mu bukulembeze bw'omala okufuuka omukulembeze oba oweereza abantu bonna n'olwekyo ndi wano okuweereza Buganda ndi wano okuweereza Uganda. Yeah.